mwana wa tata, mwana wa daddy, egwange lya Uganda libala emyaka nkaaga egigenda okuwera bukyanga lifuna obwetwaze. Olunaku olwaleero mugazi obwongo nakutegeeza nti ngenda kuwa basaba minisita Uganda beyakabeera nabo ba prime minister. Nja kutandikira kuyasookerawo ddala Apollo Milton Obote, ono yali ku mulembe gwa Ssekabaka Sir Edward Muteesa II, president wa Uganda eyasooka. Saba minisita eyaddako yali Erifasi Otema Alimadi, ono yajja ku mulembe gwa Apollo Milton Obote II. Saba minisita eyaddako yali ku mulembe gwa Jenotito Okero Lutwa. Bali babiri kwaliko Paulo Frobisha Muwanga Sseduge Muyanja. Omulalo ow'okubiri yali Abraham Uwaliko. Omulembe gwa President Yoweri Kaguta Museveni gwe gubali ne basaba minisita. Okuli omugezi Samusoni Babu Mululu Kiseka ye saba minisita wa President Museveni eyasooka. Ono bwe yavaako waddako George Cosmas Adiebo. Adiebo ng'avuddeko yazzaako Kintu Musoke. Kintu Musoke bwe yavaako kwaddako Apollo Robin Nsibambi. Apollo Robin Nsibambi ng'avuddeko kwaddako John Patrick Amama Mbabazi. John Patrick Amama Mbabazi ng'avuddeko kwaddako Lwakana Lugunda. Lwakana Lugunda ng'avuddeko kwazzeko omukyala yasookedde ddala okubeera ssaabaminisita wa Uganda, Robina Nabbanja. Mwana wa taata, abo bassaabaminisita ababadde ku mulembe gwa Uganda mu myaka nkaaga bukyanga efuna obwetwaze. Naye owange, obadde okimanyi nti abasajja mwenda abaakakulembera eggwanga erya Uganda kati emyaka nkaaga omunaana bafu?